Ono bamuyita Jayden Walukagga. Gwe twakeera ne tumuzaala mu Mr. Walukagga. Meya wewa Wemaya. Era nga twamuzaala n'ono ebiseera bye nali siriiwo nali Boston. Saali ubona. Daddy womwana omujyo yoyo gurocho baula mugwa abankwanira gwani agamanti nakabira nabasajja ababiri mu nsene ah womkwana gwake nyinyi nkuga ani abangu buya kakoki nama zimagali nti ndi musanyofu yes I moved on tata wali okay naye nafuna mwami wange omulungi njagala anjagana mwami wange anjagana family yange abana abano mubalaba bana baffe. Oso gwa mulavu ruja no yagale nyenyenyenyo like omuntu na kuzalamo mwana rusa kulimbye na yes tekiri nti bwa kuchawo chawo omwana abana bano jibera myoyo ejize ku nsinga tejimanyi wawe jiraga just imagine gwoli mukuru omanye nansa no manye nakulabye nena una utuka ngo bilo inache wetaga ngato china what about omwana na ze mu nsinga yamanyi gwe mama kale tetucha abana bafolo kuba batata batulesewa tetucha abana bafolo kuba batata tebaba buyambi abana baffe tubagale bana baffe bali okay banyirira batata babana baffe munange tubagala nnyo naye twabafuula ba ex munange twafuna abalala era be bakoledde abaana bamwe zi birthday no abooluganda mikwano gyange bafanizi bange amannya gange nze Mary Bata na Makula Shamsa. What is your way? Abantu bali ntumi TikTok buli omu buli omu buli omu Shamsa kati bwe ndiye dabida bayomba so yenze Mary Bata na Makula Shamsa mama Mira muganda wa Kemisera mama Jayden eh nze oyo omungi era nga mukyala mujja nakotokwebera mujja wani mami wange nga muliko bomwe amuyita na dota kali former former who mulugero lwange gye nvudde nga siraba muntu amanyisera lwaki mwambadde bifaanagana because she is my sister ate tubeera fenna tuyimba fenna ndi sister we yanzirako tuli balongo tuli twagalana nnyo twambadde bifaanagana because lunakulwa mwana affe na kano kaana kasera kano kaana kange tulina okwebeerera munanga ate tunaalinda famire zitusinga nnyonnyo tusanyusa tukola bitunyumira abaana bamwe nga bakuze tebaagambye nammwe mukuze of course tukuze kubanze wenjogerera olunaku lwabadde lwa 2022 nakulumuludde ku kalina ey'okubiri lumu munana awo kalina ey'okubiri lumu namba 8 wene wanisa sawa yonna oyingira kalina ey'okubiri omukulu ono ayingidde ku kalina esooka lumu 4 ono wetwogerera akulumuludde lumu kalina tona tukamwaiti lumu 7 iwo so we are just happy tuli wano ku birthday y'omwana waffe Mira twayagala kubanga munnange mukama atuwadde ekisa okubeera abalamu n'okulaba ku myaka ena egy'omwana waffe that's why we are here muwulira muti okusookera ddala kati nga gubeeridde bata okuba nti omwana wamuzaala awezezza emyaka ena kati oli maama omujjo bannaye mpulira bulungi by the way ebintu bingi bye ndabye mu nsi ebinsanyusizza naye omwana ssanyu ekyamazima I'm so happy for this gift era mukama nkwebaza olw'omwanange gwe wampa ndi so proud of him neeyagala kubanga nze maama I don't care oba wati oba wati oba wati oba abantu balowooza ki ndi proud kubanga nange nina omwana mpita maama ate nga kati sijju kati nnyama myaka ena otekigwe naye bambi omwana owange ono mmuseera banywanyi mtado omwana ku Facebook olwaleero mukwawa abakazi ne bajja mu comments bananga kana bambi kobereka in-laws manya biki bambi ba sweet bambi ano gwentunda tamayi na kiri wano naye nga kyonna kye kiri bambi tuli ku birthday y'akanywanyi wange ono sirika birthday yo Mary Bata bagamba love webeera nyingi ku mwana ne taata eba nyingi kiki ye love gy'olina ku taata w'omwana ebya taata we kikizeda yo mwana mwagala nnyo bambi omwana wange ono mwagala nnyo because tafunye mukisa gukula na mami na daddy no tafunye mukisa gukula ne maama ne taata bwe namuzaala ne mbeera naye nzekka olw'ensonga bimanyi byalavu bisobola obaawo
nebigwao nayo mwana ono yetasobola kugwao so chonache chiri aina tata omulungi eyamuzala aina tata omulungi amwagale nnyo era yategese ne birthday yobambi tukwagala nnyo daddy prince whatever you are thank you so much darling we bale kutwagala we bale kwagala mira we bale kwagala mwanawo yeah so for your case tebyali nga walale yebatero ku no okusala ono mwana sinsobi kuba agenda kula bina bilabe teyali nsobi naye katuchite nti nali mwana mto cause when azairo mwana na was 24 kati am 28 na making the 2018 mo ngabiri mo bili so nkuze netegereza naye techingana kwenyu miliriza mwecho yadenga chena sinzira ko kuyiga naye kuze bulungi meri butter sikuze bulungi bayi nzira kuona lero mumwetegereze mumanye wengwa gwenzira ko ddala nze last born we are 7 gwenzira ko ndi mwana mto but si che chikulu ekikulu nti ndi wakabi ate nkoze family ngamwe so nenyumiza mwana wange daddy wa fetu kwe baza nyo tulabirira we bale kutukwela birthday daddy prince ne kanywani mwe bale nyo mwe bale being there for us we bale tubelera we bale kubelera wo family ya fetu susa ne daddy ne daddy daddy wo mwana omujyo yo yo gurocho baula mugwa abankwanira gwani agamba nti nakabira nabasajja babiri mu nsene ah we mukwana gwa kanyini nkuga ani abangu buyo ka koki nda kuko gwa blood gwa kagamba tugenderawo na mazima gali nti ndi musanyofu yes I moved on tata wali okay naye nafuna mwami wange omulungi njagala anjagala no mwami wange anjagala ne family yange so that's why I'm so proud naye naye tekitegeza nti chiche nyo ye. Tubivemwe. Tubareke bure sa. Happy birthday to ours. Nebaza nyo katondoro mwana afe. Bakuba no saja runo teruoneka. Necho nache chiri bambi. Mwana angaweze ze miyake ena. Nebaza muka makurecho. Bana maulile bambi. Mwe bale nyoba switi bange mwena. Mba samu HT. Mwe bale kunja galanzani ya jokolo kwa usigare Kampala. Neka tinga mba jamu office za mwe bambi. Sinze. Simanyi gange na HT wachamu kama. Meri bata. Njaka tutunulile ono mira. Oliba mwitane. Mwana je avante wava. Ono ba mwita Jayden Walukagga. Jayden Walukagga. Gwe twakera ne tumuzala mu Mr. Walukagga. Yono mwana wa mu. Meya wewa. We Maya. Era nga twamuzala nono bisere bya nali sibi wo nali Boston. Esali ubona. Nali tubulire. Balage nange nali muto. Nange banimba sweet. Bisa munawe nabagamba mbuno mwaliranda. Nenge Ken. Suko bulire. We bali kuza mwana ngala biko bulire. Uno. Nayi waruka gati chingoli. Kakozeza. Kama ya mubezi wange munaye. Na ye. Daddy we tabadde mu bine waliza mukama. Eh daddy we. Yeah. Eh daddy we mwana agira namtwala ko kati mu office. Ne bafunga ko bali. Era bagenda ne bafunga. No bali okay. Bali okay. Eh chama zimate tuli okay na ye twagala abana baffe. Zembi maze. Eh tokoleke. Kama mwereje luchimu. Mwana chenjagala mutekeke dobozi. Njagala mungambira abakyale nti kisoboka nga byonna byonna bisobye okay nga waliwo okugamba nti nze nedda mwene mugamba nti kijja kuba omwana ajja kukula okay nze kyensa okugamba abakyala nga ntunudde mu kamera nga nkyogera nga ntya Katonda abaana bano mubalaba baana baffe osoogwa mulaavu lujja noyagala ennyonyonyonyo like omuntu nakuzalamu omwana olusa akutimbye naye tekiri nti bwakukyawo kyawo omwana abaana bano gibeera myoyo egize ku nsi nga tegimanyi wawe giraga just imagine gwe oli mukulu omanye nansa n'omanye naakulabye naye nawe n'otuuka ngaobiri olina kye weetaaga nga tokiina what about omwana ono azze mu nsi nga ye amanyi gwe maama kale tetukyaba abaana bafe olw'okuba bataata batuleseewo tetukyaba abaana bafe olw'okuba bataata tebaba buyambi abaana baffe tubaagale n'akatono ke tulina twagala abakyala akuzaala omwana sinsobi nze kituufu tebyambeerera birungi naye neebaza Katonda at least omwana wange akuze neyamundekera gyali bwamulaba ku kitimbagaba nange ekikazi ekyo
which is okay. Abachala mwagala abana bamwe abana mubalabirire mubagale bera mama bera tata nzo mwana nga chimanyi mwagale ebinji ebinje nnyo like walo ne watu kana nga mami thanks for loving me ochitegera tinze natuka ngono mwana bamuleka wajjajjawe mchalo naye byenjagala ono byatuka ne bigamba ono baba ya dendi nawe bambi ndeka ndeta omwana wange ndaba love yo mwana yetagisa ne mugamba mulete anafe bali okay banyirira batata baba na bafe munange tubagala nnyo naye twabafuula ba ex munange twafuna abalala era be bakoledde abaana bamwezi birthday era bambi tata afo mulunje nnyo darling my hubby my lovely sweetheart my mugagambo hey.